salina sif mwebale nyo kubanga mugoberera mwasuze mutya mujye baleke jya lero kakati omumbeja wa Buganda nalinya boanga akwatidwa police na yensongeze mukwasiza zezino aziwali etazo kubanga omanya ako nawe ajosinzira kubanga ogobera omukutu guno onono yakwatidwa aku police eye kikyusa mu luwero je yasoso kubanga akwatibwa obaje yakwatidwa olonno naletibwa wano ku CPS mu Kampala nasolo kubanga tempozi yavunaniddwa oba yawandikiddwa ake misange ejenjawulo ejamukwasiza omumbe jono muntu mukulu nnyo eranga wa kitibwa nnyo eranga munanga abadde atambulira mbitibwa aina n'abakuumi abenjawula bagenda maso n'okubanga bamukuuma aba PPF omukyalo ono oba omumbe jono nalinya bwanga kigambibwa nti abadde yeeyita kyatali kibayita impersonation. Impersonation kitegeeza nti omuntu okweyita kyatali oba okwetuuma kyatali ogono musango era nga impersonation abadde agikola atya oba abadde yeetuuma ki kyatali nti abadde yeeyita omukungu mu kitongole ekirwanyisa obuli bw'enguzi mu ofiisi ya pulezidenti kitegeeza nti abadde yeeyita omukungu mu ofiisi ya Kano Nakalema eya anti-corruption okuva mu State House era kigambibwa nti ono abadde alina abantu bagenda maaso n'okubanga alina ebintu byakola omuli obasibisa obbago bakuttaka n'okola ebintu eby'enjawulo n'okubatiisatiisa n'obbakanga ng'agamba nti ava mu ofiisi eyo era bye bimu ku ebyo ebyagenze maaso n'okubanga bimukwasa kakati mu kaseera kano yakwatiddwa agende maaso n'okubanga abitebya ng'annyonnyolakana n'akataano yatandika ddi yatandikira wa akikola atya n'ebirala wabula ye alumiriza n'agamba nti ebintu byabadde akola abadde alina byalwanirira yadde nga bamukwatidde ebyo n'abadde alina byalwanirira abadde alina ettaka lyabwe lyagenda maaso n'okubanga alwanirira wabula bosi kye bamukwatidde bamukwatidde kuba nti abadde yeeyita kyatali abadde yeeyita omuntu wa ofiisi gy'ataliimu gy'atabeerangamu gy'atakolerangamu ekintu ekitali kitungi era kye batakkiriza kubanga kikolebwa abantu bangi nnyo gye muyita eyo ne gye mulaba ne gye musanga nga beeyita ebiti bwe batali beeyita nze wa mu ofiisi ya pulezidenti nze pulezidenti mumanyi nze wa gundi sikonkona nva mu ofiisi ya prime minister nva mu ofiisi ya permanent secretary n'ebirala bingi nnyo bye bagenda beetuumatuuma okusobola okubanga ate mpozi bayisaawo ebyabwe era omuntu yenna agamba ekintu ekyo mala naye amale kubanga agoberera mateeka kubanga bo tebali magulu w'amateeka nabo balina amateeka agabafuga mala amale kugoberera mateeka oba tagoberedde mateeka nawe mutwale mu mbuga z'amateeka si byakutiisatiisa nze era bannaye ndi wagundi bannaye ndi gundi abamu bakozesa amannya ga magye nze ndi wa magye era nze bannaye ndi mutabani wa gundi ndi kojja wa gundi kujja gundi kojja wange n'ebirala kugani bateekawo embeera ey'okutiisatiisa temubakkiriza batiisatiisa waba alina kyayagala okukola kikole mu mateeka si byakozesa amannya ga gundi na ofiisi za gundi kakati ebisingaawo ku mumbe John nalinya bwanga tujja kuba twongera okubawanga tubikuwa wekumire ku mukutu guno gwa Uganda Lifestyle. Okuziika kwa Paul Okech kubadde kwa bunkenke. President Museveni agambye nti abadde takimanyi nti yeera Lion of Mogadishu nga webadde bamuyita era atubulidde n'ensonga lwaki nti abadde tamukuza kumufuula jeno. Bino byonna byogeddwa n'okubanga birambululwa mu kuziika n'okusiibula n'okutereka n'okubanga ate mpozi omukulu Lieutenant General Paul Okech yateekebwa mu nyumba y'olubeerera gy'atagenda kuva oba gy'atagenda kudda ku nsi. Jukira okuziika kuno kwabadde Saidi Zaire Padere makaage gy'atagenda maaso n'okubanga munnaye asinziira era mujjukira nti mu kuziika wennyini bwe babadde omuvubuka gwe baakutte Katumba Abdul gwe baatutegeezezza okusinziira ku mwogezi w'amagye Flavia Bekwaso Brigadier General n'atugamba nti munnange ono yabadde mutujju suicide bomba era ng'ono yatwaliddwa asobole okubanga anenya kubanga abuuzibwa kana n'akataalo yasangiddwa ne bomu n'ebitegulula bomu kw'ossa ate mpozi ne buvesiti bwa bomu
Kakati ngo jekebi. Omukuru ono bambu kubida mizinga kubidesa tu. Ijuki nanti abadi lefina jeno nga president yategezeza. Era bwatu ni bambu sibula mungeri HT wa wetu. Abanene okuva mbitongole bikuma deme. Majie polisi, banadini, banabia ufuzi. Beta bia kumukuru guno. Era nubu baka wa president yukakuta Museveni. Na bubu alete dua. Era buno wasome dua. Major General Kahinda utafire. Onono ngera minister wa internal affairs. Obawo ensonga zomu nda mugwanga mno. Obaka wa president wabade webuti. Obwasose. Yatendereza omukulu. Lieutenant General Paul Okech. Yamutendereza nyo olw'emirimu gye emirundi gy'abadde agenze maso n'okubanga akolera eggwanga. Mu magye ne mu poliisi. Kyakubiri. Nagamba nti yabadde takimanyi nti omukulu ono ayitibwa Lion of Mogadishu. Wabula yakitegedde oluvannyuma lw'okufa kwe. Nagamba nti yali takimanyi nti bamuyita. Newankubadde abadde akimanyi nti emirimu gye yakola mu ggwanga erya Somalia ery'okugobaganya n'okubanga alwanyisa abatuju abatuju kosa n'abali Shababu e Somalia nti gwali munene nnyo era y'omukwabo abatenderezebwa ku mulimu ogwo ogw'okubanga balwanyisa n'okumememba mu Somalia. Era nga kye kyamutumisa Lion of Mogadishu kugamba okusinziira ku nkola n'engeri gye yakolamu emirimu gye n'okuza emirembe mu Mogadishu kye kyamutumisa erinnya eryo. Ne President agamba nti zadde sirimanyi we yafudde we nalitegeredde. N'atugamba ensonga lwaki teyagenda maaso na kubanga amukuza naddala okumufuula full general. N'agamba nti mu magye abantu muwaba mugenda ne mufuga ne mwefula abategeere nnyo n'amagye gayina ranka zaago. Gana wakobele okubanga ranka ezo bazigaba. Tebava mbanga nti gundi gwe kino. Wabawo bwetaavu omuntu byakoze kubasinzira okubanga tempo zwa mwa ranka eddako. Nagamba kakati abantu temupapa. Era yagambye nti ono mu myezi munana abadde akyusiza ekifaananyi kya poliisi. Abadde akyusiza poliisi kugamba nga alina ebintu byakoze ebyenjawulo. Obubaka bwa pulezidenti bonna mu mbeera bwetyo. Abakulu bangi beetabye ku mukolo guno. Era ne wawo obaka obw'enjawulo obaka bwa Martin Okoth Ochola bwasomeddwa Major General Jack Bakasumba bwati yasomye obaka bwa saba poliisi oba IGP Martin Okoth Ochola jukira nti ono abadde ye mumyuka we yafudde. Kakati waliwo n'abalala bagenze maaso n'okubanga tempo ezi babeerayo ku mukolo era obulanga bonna batendereza omukulu emirimu engeri gy'agikozemu obulungi. Okwabadde State Minister ow'ensonga z'omunda mu ggwanga General David Muhoozi. Kwabaddeko onono yali CDF mujikira former kwabaddeko CDF owa Uganda mu magye omukulu General Wilson Mbadi, General Salim Sali yabaddewo kosa nabamu kwabo General Kahinda Otafiire ngawe mugambye kosa te pozi n'omukulu yali kosa abalabirizi Henry Lukolombi Archbishop naye yabaddewo. Kale no bingi nnyo ebyasodde okubanga bitambula ku mukolo ogwo naye bwatyo omukulu bwe yasibudde enamwandu n'abaana kakati munaye balina kuguma tewali kyakola. Nze Salina Sifu.